Oluvannyuma lwa General Muhoozi okuvaayo n'ategeeza nti ka Bobby kakimanyi nti omuntu omu yekka yakyakakuumye ye taata wange, era agamba singa teyali kitange nandibadde nakagyeko omutwe n'olwaleero lwennyini. General Muhoozi atadde tweet endala ng'agamba nti nkooye okwetoloola ne zi tweet. Poliisi ekwate ka Bobby mu bunnambiro immediately, era agamba nti mukakwate mukakuume okutuuka we mukandeetera. Now ebyo byonna nga byogerwa, Bobi Wine leero yanukudde General Muhoozi mu bigambo ebifaananako bwe biti nga sinnaba na babuuza nsonga ya Muhoozi kyagambye nti ajja kunsalako omutwe. Okutiisa okwo si kutwala nga kya bulijjo, kuba mmanyi nti omuntu y'omu yakulira okuwamba abantu baffe bangi tebaddangamu kulabika. Omuntu y'omu yenyigira mu kutulugunya omuwandiisi w'ebitabo Nakingu gwe bayita Kakwenza Bukirabasajja ye kennyini, era n'avaayo ne yeewaana. Abantu be bamu bennyini ye ne kitaawe bafubye nnyo okunsaanyaawo. Katonda yansimatula mu Arua baali bazze kuntemula, ne gye buvuddeko baali bazze kuntemula. So ye okwogera ekyokuntemula si kipya era si kibuusabuusa. Njagala omugamba nti simutya nga bwe sitya kitaawe, ate oba sitya sitaani mukama waabwe. Kati bbu lwaki mbatya? Kye Katonda yatukuuma. So tetubatya, muli baddembe okukola kyonna kye musobola, naye temusobola tutta tumalawo. Bwe mba nga nkyali mulamu nja kubabeerera kizibu, ate bwe naafa nja bafuukira kizibu nnyo. Kati njagala mumanye nti nze ng'omuntu sibatya n'omulundi n'ogumu. Tubiraba byawandiika, tulinze jasi lunaku lwanakwata emmundu aziteeke wali agambe naye gwe ka Bobby kiki naye awo tujja okukakasiza obusajja be. Naye kati n'ekirala weebale nnyo mukulu Nyanzi kubajjukiza mbeera magere awo. Biseera byange by'eddembe mbeera Busaabala, biseera byange by'okuweereza mbeera wano. Bwe mba nkyadde bwe siba wa Nambooze ojja kunsanga wa Zaake, ojja kunsanga wa Lubongoya, ojja kunsanga wa Musisi, mbeerayo. So tetubatya bannaffe. Bambuuza ku nsonga ya M7 okulagira poliisi eggyewo police bond, newankubadde police bond eri mu mateeka. Ekyo kikulaga obutawa amateeka kitiibwa. Bo balowooza ge mateeka. Mu M7 amanyi ali waggulu w'amateeka, mutabani we buli lwanywamu alowooza ye mateeka, n'ebirala ebifaanana bwe bityo. Ekyo kibalaga nti tulina okwerwanako tuggyewo effugabbi eryo. Otherwise tugenda tusebengerera mpola tuke n'ekiseera nga Museveni aggyewo n'agamba mukyalawo wuwe. Singa tetwerwanako okubikyusa tubyogera nga basaaga n'ebijja kubaawo. Newankubadde nga General Muhoozi awandiise ebyo byonna, Bobi Wine amwanukudde amugamba ekisooka sikutya, ne kitaawo simutya, ne sitaani olaba ne sitaani gwe muweereza simutya, ate muŋŋambe mmwe baakakyere. Kyaba ategeeza kubanga oli wajja nakugamba nti sitya taatawo, sitya maamawo, kale ate mmwe abaana. Anyway, naye waliwo abantu oluusi bensinga okunyiigira. Statement gyakoze eri valid 100%. It's valid. Era mwe basamola mulina obuzibu mugyeyo amaloboozi bino ebintu twabyogera dda. I can authoritatively state and tell and confirm Kyagulanyi 2021 general elections zali funded by President Yoweri Museveni. Sente zonna Kyagulanyi ziyakozesa mu kalulu ka 2021 zaali ziva mu State House. Nkwongere n'ekirala nakino nkyogera, I can state and tell and confirm
buli mubaka wa NUP owa Buganda bamuwa $2.25 okumuyamba kukuuma akalulu ke. Buli NUP yawadde flag. Yes. Ekyokubiri kino nkyogera ng'era ntya Allah bakola endagaano tontabaalanga sikutabaalanga. Titewali wa NUP yenna gwe bajja kulemesa kulayira. Tewali wa NUP gwe bajja kujjayo mu kalulu. These are facts. Ekirungi nze ndi mulamu muganda nga Ismail yafa. Nabyo mbadde mbyogera. Kyagulanyi is a project gye baatandika okulwanyisa Dr. Kizza Besigye. Kubanga Dr. Kizza Besigye was or he's the only credible opposition leader in Uganda. Kyovolaba emyaka gino gyonna ena Besigye lwabadde agezaako okwekalakaasa bamukwata bamusiba. Kyagulanyi bamukwatira Arua ne bamutwala eggulu omusango ogwakomawa. Bagamba nti bamusanga ne muntu. Gwakomawa. Yali azeyo kulipotingayo. Nzija. Eruuka. Gwakomawa, gwafa. Ogwa Buganda Road. Omusirusiru wali yaddala omugezi tegeera. Omukulu agambye nti omusirusiri walira ddala omugezi tegeera. Naye nze saagala kukozesa bwento, njagala mugamba asiriwalire ddala. Kubanga obusiru bususe ku geeji ebupima obubwe. Lwaki? Abuuza emmundu ze bakwata ne Kyagulanyi. Ne Kyagulanyi ababuuza emmundu zange mwaziteekawa. Njagala twebuuze. Emmundu ne bbomu enkolerere ze baasiba ku basaanya abaffe zaalaga ludda wanga zo tetuziraba. Omusango gw'emmundu oba emisango gye baze bateeka ku Besigye gye baateekanga ku Besigye egya repu nti yakwata omuwala tebaagigoba. Twagala kubuuza. Ozze n'otugamba nti kano Kizza Besigye ye muntu yekka asobola. Ne bwe yaliiwo naye mwamuvuluganga. Kati mulaba ye perfect match olw'okubeera nga waliwo ono. Buno obusajja bujja ne bwefuula obugezi. Ne bujja ne kakanula amaaso nga kalinga akalidde oba biki. Tekaba na kigambo kyako. Kalinga saanya. Munsonyiwe. Kubanga leero koogera kino enkya ne koogera kino. Ke kagamba gavumenti nnungi, ke kajja ne kagamba bannange natuuse emulago ekiri emulago gavumenti oba biki bye mukola n'okaga kati eno embuzi kiki kyeyogera kyeyagala ekituufu kyeki. Oba ontegeera kati olw'okubeera nga Kyagulanyi yabalumya omutwe ko bo kabapakire propaganda mukama waabwe byayogera mubiwulira nako kavuddeyo kali mu kwogera. Abantu abamu nga ne issue ez'omu nju yaabwe zaabalema okubeera nga batereeza baagala batereezeza eggwanga. Kati oyo ayinza tugamba ki? Omwana omu mu bulamu naye naye yamuseegukako ngenze mu famire naye kankayiseewo kuba alumbeeza abalala. Kati mbwayogera ku issue ez'ensi omufere Ssaabafere gwe tumanyi nti ali bweru lwa nsonga gavumenti emukozesa singa ali munda. Nekirala ekintu ekisinga okunnuma be bantu be twali tulowooza nti bagezi bategeera. Oyo yayimirirako n'agamba nti yabyogerera Luweero n'agamba gavumenti ya Mwami Museveni. Museveni n'ageza ava ku buyinza bamusibirawo oba afiirawo. N'agamba nti mwe abantu b'e Luweero singa temukyalonda Mwami Museveni. Kakati ssebo ke kali ku TV kakaze face n'amaaso alumya amannyo ategeeza era waliyo neeyo abadongo abawuliriza Gasiya. So kanzireyo wali abamu ku bantu abasinga okunnyiiza be babbalamu wakati nga Muhoozi ayogera ebitagasa ebitagatta era ebitayamba ggwanga
naye ng'omuntu ebitamugattako okuggyako mmutoolako butozi balamu ye bino byalaba byalina okubeera ng'ayogera wakati nga General Muhoozi akola bino byonna of course bya kisiru of course bya butajja ye balamu agamba nti Supreme Leader give him one last chance mbo kwegamba yekube mutima afuuka omuntu omusajja omulungi mbo Muhoozi ye Supreme Leader n'olaba obutamanya kwegamba oba nkiyite obuwumba tuutu oba kyekigambo ekituufu bw'oba olaba Muhoozi nga Supreme Leader kitegeeza omusukkulumiza ne kitaawe then kati gwe simanyi we mba nkugeraageranyiza naye bino byonna bigenda maaso mbadde ntunuulira nga sinnajja ku mpewo essaawa nga 2 eziyise emabega ntunuulidde omukutu gw'amawulire ogwa Voice of America VOA omukutu ogwo official TV ya America guvudde ne guwandiika ku bigambo Muhoozi byawandiise bwe ndabye obubaka obwo ekinzijidde mu mutwe ne ngamba naye ddala Mwami Museveni Munnayuganda bw'aba si Munnayuganda lwaki taddayo gye yava bali mu kuspendinga ssente nga baziwa mukoddomi waabwe Odreke Lwaboogo agule bannamawulire wane Uganda ne mawanga ag'ebweru basiige Uganda ekifaananyi ekirungi bali mu kuspendinga ssente y'omuwa omusolo mbwe ekifaananyi ekirungi eri ebweru w'eggwanga naye nga gwe Museveni alagira ssente zino zigende mu bino mutabani wo yakola bino kati ssente mwonoona zaaki oyagala tugamba nti mutabani wo byawandiika birungi bisiga kwegamba biyamba Uganda kugitumbula mu byampisa oba zigirabisa bulungi oyagala tugambe nti mutabani wo yasembayo banaye mwongere okubeera nga bwe muzaala abaana mubakuze ono gwe mulaba ayogera yasomera ku ssente ya muwa musolo kwe yasomera kwakulidde n'afuna obuyinza era bannayuganda muyina eddima eddene oba tulina eddima eddene okukyusa obuyinza omuntu agenda kutuuka ekiseera nga Bobi Wine waayogedde ng'ajjawo awakaawo n'akugamba mukyala wo mwagala ebyaddala ono Jayden wa Mwami Museveni kyasigazza okukola ebyaddala oli mu kunaawuuza ntalo bw'ogamba simanya gwe Kenya tujja kulumba ate simanya South Sudan tujja kulumba ate Congo simanya tujja kulumba simanya tuli biki n'ogamba ono ayinayo amateeka agamufuga oba tagalina so omukulu ono oluvannyuma lw'okuvayo n'agamba nti yandibadde n'olwaleero asazeeko Bobi Wine omutwe takomyawo ayongedde n'atutegeeza nti akooye n'ebyokuwandiika ku Twitter akwabikooye alagidde poliisi mu bwangu obw'ekitalo ekwate Bobi Wine emuleete era bamukuuma okutuuka we banaamumutuusa mu maaso naye General Muhoozi simanyi oba kye weeyitira okimanyi omanyi nyinza okwogera ne mulowooza nti kujerega naye kankyogere waliwo oluyimba olugamba bino bya banene ekituufu kiri nti bwe tuba nga tugoberedde constitution eyaliwo nga temunnaba girinnyamu
kubanga yo constitution tetugirina ebyaddala ne bwe tuba tugoberedde ekyo General Muhoozi Bobi Wine bw'aba ayogera oyina kubeera wansi wa kitanda kubanga Bobi Wine ali mu kaliba ya taatawo then gw'omwana ate ng'oli mmaje toyina na kutuula in fact bwe bakuwa omukisa ogutuula mu ddiiro ne mu ntebe totuula kubanga bateesa mata za ggwanga then gwateeseza amagye okukuuma ensalo in fact ne mu ddiiro we batudde totuula oba ntegeerekeka niyo olw'okubeera ng'ensi eri ku bikukujjo tufugibwa n'abantu be tutamanyi wa gye baava si byange Dr. Milton Obote yali president wa ggwanga lino yagamba mwami Museveni si munnayuganda bangi bazze boogera sinze naye kino kitulaga tuli mu mbeera ez'okubeera nga ffe tusinga obuwaavu mu East Africa kanjogere bwentyo kubanga bw'ogeraageranya bannaffe bwe twafuna nabo independence batuyiseeko Tanzania bwetunulira Kenya ne ka Rwanda akajuzi katulese kyetusinga promotinga oli bw'aba muvumi mulungi oyo muwa bwa advisor ono bw'ajja n'alaga omutima nti wa kitalo nnyo tagambwako era asobola okulumba ekitebe ky'oli n'akisiiga bi-inki anti oyo wa kitalo omuntu mubbi mu ggwanga bamukutte n'ogamba gwe kitange okolagana ne ssaababbi Sebo Muhoozi yagamba naye wa opposition yagamba naye wa opposition ate temuwakana avuganya mwami Museveni singa ensi eno yali ya ddembe ng'ensi eno ya mateeka singa Muhoozi ali mabega wa mitayimbwa amazima now nina akantu akalala kenjagala okulambulula Speaker Anita Amongi oluvannyuma lwa Donald Trump okuwangula Anita Amongi yagamba nti Trump kawangudde ne sanctions bagenda zijjawo ekyo ne kitegeerekeka naddamu Muhoozi n'atugamba nti Trump kawangudde bw'atuula bw'ati ngenda kuteesa naye tuwambe Khartoum nenzijukira nti Donald Trump obumu ku bubaka bwe yateeka ku mukutu gwe ogwa Twitter ng'ennaku z'omwezi lumu Desemba yagamba eggwanga lyonna eryegasse ku BRIC najja n'enkunyonyola BRICS yakola banka yaayo eyagala kusuula currency ya America n'agamba siibula America gwe wenna ng'oli mukago gwa BRIC oba BRICS genda maaso n'okubeera nga otukubira baayi tambula genda kakati Uganda twakayingira mu mukago ogwo kyokka bano beesunga ki beesunga kolagana na America naye ng'olwedde bayingira BRIC now Uganda eri ludda waawo Muhoozi azza supportinga Russia bwe batali makambugu na America azze atulaga nti ye amulalamu then zeze enkolagana wembuliza eggwanga liraga luddawa nga tuyina CDF afaanana bw'atyo in fact nga tuyina omuntu mbwe yeegwanyiza entebe ng'ayina endowooza bw'etyo ffenna tumanyi twali tuyingiza akakadde ndowooza kalamba akadoola buli mwezi sente zino nga ziva mu mukago ogwa AGOA America mwe yatugoba
batusanyalaza ku byenfuna gye twandibadde twekwata ku bannaffe tuwakula ntalo. Kongo wano ku mulirwano tulina omusango gwe yatuwabira kutirimbula abantu baayo, kutta abantu na kubbayo bya bugagga byabwe. Ogwo guli eyo kooti yagusala, tuli mu basasula. Naye nga tuli mu basasula tuli mu kubeera nga tujja era batuwaabidde omusango omulala. Wakati nga tuli wakati mu misango tuli wanezitatukwatako. Tulina omutabani gwe simanyi na ngeri gye nnyinza munnyonnyolamu. Yavaayo n'atugamba nti byonna bye mulaba biri ku mukutu gwe bwe bitabeerangako, gwe bw'obirabanga nga tekuli siginica ye, manya bumanya si bibye. Naye bw'olirabako siginica manya si bibye. Era n'atugamba nti tebiri siriasi. Naye nga bw'atiisatiisa poliisi tugenda mu kalulu. Nabagamba akalulu tebakabba lunaku lwe kakubiddwa oba tebakabbirawo wokka. Bakabba okuva mu kiseera kino akalulu kabbibwa. Nziba ki? Mwe muli okutiisatiisa abalonzi. Ab'ebyokwerinda abandibadde n'ekisa mu bintu ebimu bagamba CDF yatugamba bwati. Akolera ku panic. So General Muhoozi neebuuza era nkuba akafaananyi, tugenda kubeera na Uganda ki? Oba tujja kubeera na Uganda ki? God forbid singa Muhoozi afuuka omufuzi wa kuno, ate nga asobola okufuuka singa tetwegendereze asobola okufuuka. Neebuuza tugenda kubeera ne Uganda ki? Ng'enteekateeka z'abano abantu Muhoozi tayagala abantu. Ekyokubiri ebyaddala nga waabyogera mutemu, nga waabyogera wano tasaaga. So neebuuza Uganda gye tugenda okubeeramu. Jeno Kayindo Otafiire yavaayo n'agamba bannayuganda mwegendereze. Eno Uganda si monake, buno si bwakabaka nti taata bw'avaawo omwana akwate. N'atugamba entebe y'abannayuganda si ya nsikirano. Nagamba bannayuganda mubeere n'eriiso George ate era musaleewo, otherwise mugenda kuleeta Idi Amin omulala. So Jeno Kayindo Otafiire yatulabula, naye ng'atulabula ku mulenzi ono Jeno Muhoozi. Olutalo lwa Jeno Muhoozi terusobola kuggwa na Bobi Wine. Ojja kumbuuza lwaki? Bobi Wine yali mukwano gw'abano abantu. Njagala nakyo kimanye, yali mukwano gwabwe ate nnyo. Nenjagala omanye yali mukwano gwabwe nga tatunula mu suwaani eri, era ng'ebyobufuzi tebimukwatako. Ffenna tumanyi bafulumiza ebifaananyi ng'ali ne General Salim Sale, bafulumiza ebifaananyi ng'ali ne Muhoozi, bafulumiza ebifaananyi ng'ali ne Kayihura n'abantu bangi. Kuno kwe baagala okuzimbira emboozi Muhoozi gy'ali mu kutembeeta mbu baamuteekamu ssente nnyingi, era nga bagamba yali project gye baazimba okuggyawo Besigye. Naye maama, project gye wazimba naye nga gweyagala ogyesaanyizaawo naye eba ndala ebyaddala. So
byonna nga tubitunuulira tutunuulira propaganda atambula tulina okubikkula amaaso gwe munnayuganda olina kuwa support Kyagulanyi osirike musupportinge naye njagala kwongererako tugenda mu kulonda kyokka nga tetunayita mu kulonda olina okugumira byogenda oyita mu 2025 ono mulalamu nkiddamu bwe guba muzannyo baagubala nga Kyagulanyi tajja kutuuka 2025 ng'ayina amaanyi ali mu 2025 amaanyi gongera kubeera nga gawera kuba ekisooka n'ababaka ba paalamenti bennyini abaali beesuddemu jjulume nga bavudde ku NUP tebakyatuula mu ntuula alabye oluwaleero nkakasa byenjogera obitegeera n'abo ababadde batakyajja ku kitebe bonna basituse bazze ekitegeeza bwe batudde wansi ne baweeyinga bagenza okulaba nga singa basuula olweso nga batakomawo ku kitebe ebifo bigenze ne kino nakyo kitegeere nti wakati mu kubeera nga Bobi Wine azitoye Muhoozi yali alowooza basobola okwogerezeganya akasajja kagaanye byonna we bimala okugaana ekiddako kibeera ki kwe kujja ne batugamba twatuula ne ba genero tuteese okuleeta projekiti bino bizze byogerwa Bobi Wine projekiti neŋŋamba naye projekiti eno mu butuufu gye mwayagala okusaanyawo n'egaana bugaanyi bw'ebanga projekiti nga bwe mwogera projekiti yava mu kibalo bw'eba projekiti erabika yatuuka omanyi tuwalabanga bino bifirimu bisaifayi nga bakola bakiyita batya solo kiri awo kompyuta solo bamuwanga ebiragiro kubanga kompyuta naye kasita yatuuka n'ekyankalana nga bw'eba eyoola n'abagiwa ebiragiro ebayoola ne batandika okubeera nga banoonya engeri y'okubeera nga bagisaanyaawo kakati bw'abeera nga Bobi Wine ye sayibongo sayibongo kati ekolera ku byeyagala so si ku bye mwagala era still bannayuganda kiba kibakolera kale tukkirize n'obujjaga bwammwe nti mwagizimba naye gye mwazimba njagala twala omukisa guno bategeeza nti kati ekola byeyagala kyokka ate ekola kusinziira ku bannayuganda kye baagala naye nga bino mu birimbe bajega abanafu b'obwongo kubanga bizze byogerwa projekiti ya NRM bikoze bitya naye nkakasa nammwe mukawulira so njagala kubeera nga mpunzika wabula nga ngenda kuwunzika n'ebimu ku bigambo ebyali mu paalamenti ya Bungereza Bobi Wine we yakyalayo keeyo bategeeza nti ebikolwa ebiri mu Uganda bisaana okuteekako eriise George era nga bategeeza bakyetaaga sanctions eziwerako mu Uganda bw'omala okuwulira ekyo ng'odde ebbali ng'osaba amazzi ng'onywako ofuna agaweweera tofuna ganyogo gannyo oba gwokya ofuna agali awo mu makkati n'oteekawo amaaso g'olabe ebigenda mu maaso kale tusinkane mu mboozi endala Mukama Katonda abankuumire wa video yaffe like mukwano gwange mu ngeri ey'enjawulo genda mu maaso n'okubeera nga osubscribinga enteekateeka nnyingi zengezaako okubeera nga nkukolera oyinza okwebuuza asa Jim emirimu nga gikyuseemu naye enteekateeka eri emabega nneneko okusobola okubeera nga mbaweereza twetegekerera 2025 no gwe twayingidde
agenda okubeera owakanaayo kyani. Twamaze okukitegeera nti campaign zigenda kugibwako engalo mu mwezi gugenda kubeera gwa 10 okutuuka mu January bwa 2026. So awo wonna wabula nga tetunnatuuka mu campaign eriiso libeere jjogi nnyo kubigenda mu maaso mu kiseera kino. Naffe nga we tuteekateeka biki bye tujja okubeera nga tubatuusaako mu mpeereza esingira ddala okubeera ey'enjawulo. Lwakisibata Katonda lugaba nnyini byonna abankuumire. Mubeere bulungi, mweraba.